Lwasa basically tukwaniriza natera ku mukutu gwaffe omuganzi ogomanyikiddwa nga Uganda mukamoli amanya n'eddoboozi bamutantambi James Richboy Maxud Junior okusuulawo Lwasa gyezimu ku mikisa gye nafuna oba oliawo n'entandika n'okukyusa ebintu ebyali biganye kyampa amaanyi okuba nti oba oliawo nsobola okwepushinga omusajja yali anzimbyeko akayumba nga sirina wensobola nakumusa yali amazeeko emirembe yali buli kyanga akisibye n'emikisa gyange gyonna nga yagisiba naye bwe natambula nemuviira emikisa gigenda mu maaso n'okuba nti gisimulukuka era nga nebaza Mukama nti nkola bulungi mu bulamu bwange mpola mpola. Lwasa yali yanteekako akayumba akakokolo yali olwo singa eyandoga n'okunsiranya buli lwe nabeeranga ewuwe nali sifuna mirembe naye kati emirembe gyendina gyansi namba era nga ndi musanyufu okuba nti oba oliawo navaayo mpola mpola. Nkugambye nti tukwaniriza ku mukutu gwaffe omuganzi okumanyikiddwa nga Uganda mukamoli amanya n'eddoboozi bamutantambi James Richboy Maxud Junior webala kuba nti otambula nange kumula ebbanga lyonna webala kuba nti osubscribinga gwe yasubscribinga ate nakuba nti osubscribinga nga bakaseera obeera nti osubscribinga tusobole okuba nti tutambula ffenna wetwogerera omugagga amanyikiddwa nga Lwasa yakita ne Diana naye Diana Nabatanzi agamba nti nasooka nalyoka nenviira omusajja oyo atalina makulu nalyoka nenviira omusajja oyo atalina mpisa nasobola okuba nti enjogerako yes ne Diana ngagamba nti tokkirizanga kintu kuzimbako kayumba tokkirizanga muntu okumalako mirembe tokkirizanga muntu yena kulowooza mbu yasinga okuba nti akutegeera agamba nti ebbanga yali ewa Lwasa bingi bye yali alaba era ng'oba oliawo bigenda mu maaso n'okuba nti bimumalako emirembe era ng'okuva lwe yavaayo mpola mpola agenda mu maaso n'okuba nti afunako mirembe. Agamba nti okusalawo kwe okuvaayo ew'omugagga ono yensonga lwaki ssaawa zino anyirira, yensonga lwaki ali ku TV, yensonga lwaki afuna trips z'ennyonyi wano ne wali, yensonga lwaki ebintu byakola kati bitambula. It is because yagana okubeera mu komera, yagana okubeera mu relationship oba oliawo etalina mulamwa, relationship etasobola muyamba nakumugattako kintu kyonna yasala okuba nti agita nasala okuba nti atambula oba oliawo afuneko gyalaga. Ndi musanyufu nnyo okuba nti sikyali na Lwasa era ndi musanyufu nnyo okuba nti oba oliawo yasobola okuba nti ava omutima gwange n'atambula n'agenda era ndi musanyufu nti Lwasa tetukyali ffenna mpola mpola. Bingi nno ebigera mu maaso n'okuba nti byogerwa why Nabatanzi yasulawo Lwasa lwaki Lwasa yasulawo Nabatanzi bingi nga bagamba nti oba oliawo Diana Nabatanzi yekwasa bwekwasa naye omukyalo ono tazaala. Diana agamba azaala singa tazaala yes bagamba nti tazaala. Lwasa agamba nti yekwasa nti omukyalo ono yabeera naye emyaka 5 nagana okumuzaalira omwana yensonga lwaki oba oliawo yasobola okuba nti naye atandika okutunula ebbali n'atunulatunula n'afunayo kasaizi akaali kasobola okuba nti kasalawo mpola mpola era nga kwe kufuna enjo. Diana n'aba nti asuulibwawo. Diana agamba azaala lwakubanga Lwasa ebintu byabikolanga bwayagala mpola mpola. Bingi ebikyagenda mu maaso n'okuba nti byogerwa, bingi ebikyagenda mu maaso n'okuba nti oba oliawo bikolebwa, bingi ebikyagenda mu maaso n'okuba nti bisiba naye ng'ate kirungi nnyo okuba nti oba oliawo buli kimu kituukawo olw'ensonga. Diana Nabatanzi avudde n'agamba nti kale amisingamu Lwasa kubanga yali mukwano gwe, yali supportive awamu oba awalala naye ate okubeera nti yali ali dependent ku ye kyamuleetera okuba nti afiirwa ebintu bingi n'okutandika oba oliawo okuba nti alowooza nti omusajja asobola obimalira so nga ate Lwasa kataliwo bintu bingi byagenda mu maaso n'okuba nti akola, agenda mu maaso n'okuba nti ayingiza ebintu ebyenjawulo, agenda mu maaso n'okuba nti afunayo akasente, agenda mu maaso n'okuba nti awanirira obulamu bwe mpola mpola n'okuba nti asindika career ye whereby mu kusooka career ye yalegera mu maaso n'okuba nti ekka mpola mpola. So byebyo
byebyo Dena Nabatanzi agamba nti Lwasa yaliuka n'ava mu bulamu bwe kubanga ate bingi byali asibye ng'alowooza nti bambi alina anyway byebyo amanya n'eddoboozi bampita Ntambi Kimso Rich Boya Maxud Junior yes gwegwa omukutu gwakabi nno era tambula nagwo obeere nga owuliriza obeera nagwo osobola okuba nti yes osubscribinga mpola naye ng'ate nkwagaliza birungi byerere Diana Nabatanzi weebale nnyo kuba nti otambula ne bannayuganda weebale kuba nnyo ng'otambula n'abantu abamu kyekyo mwebale kuba nti mulinaffe ebbanga lyonna abasubscriber baffe bakyali baffe mikwano gyaffe mwebale kuba nti mutambulira wano until next time twegweko tonywa n'ovuga yadde nga tugenda mu lunaku nkulu tonywa n'ovuga weebereremu.